musota gwe mpologoma. Kuruno fe tujja okusooka okugwa nga nnyini mutannaba. Gwebuba wamanyi kyattabaawo, lwaki munnaffe tewayogera? Yassa musango kigoba mulanga, ono ankaabya amazigo obutakoma. Eby'omunjumu n'eby'omu nnyumba tubibuuzaani, eby'omunju tebitottulwa. Kasujju Lubinga nsaba otugambe, munnaffe osirise nnyo toyogera. Tuba kusonda ssente tumuwonye, mwe mugambe Abaganda tumusundire. Mbalamusiza mwenna gye musinzira okuwagira Media Choice Television. Eno ye telefayina yammwe ekolera ku yintaneeti. Tusiima nnyo, tusiima bwongero era mwe abalaba vidiyo zaffe, naye tusiimamu ak'ensuso mwe abatuweereza obubaka obutuyamba okugenda mu maaso. Obudde buzibye kye batannalaba, mwe abakulu b'ebikamba kakasa. Mujja kubuuzibwa ebibuuzo bingi ng'ettaala limaze okuzikira. Ye nze Ssaalongo Kanka Kapita, nze muteeseteese ow'okuntikko wa telefayina eno, na leero nziguse n'ekitundu eky'omukaaga ekibuuza ku nsonga z'obulwadde bwa Ssaabasajja Kabaka. Bagamba butwa bwe baamuwa, abalala kye boogera, abalala bagamba alaje, abalala bagamba nti nnono yeetawaanya Ssaabasajja Kabaka. Nze nasalawo okunoonyereza ku kigambo kimu, naye ddala nnono yeetawaanya Ssaabasajja Kabaka. Anti siri musawo, sisobola kupima alaji yadde obutwa. Kye nasobola okukola kwe kunoonya abo be kikwatako okunnono, mbabuuza eruma etya n'okutegeera oba yeeruma Ssaabasajja Kabaka. Kino kye mbaleetedde kye kitundu eky'omukaaga. Gwalabye ekitundu eky'omukaaga, manya waliyo ebitundu bitaano ebyasooka. Mu kitundu ekisooka nakyanjula. Mu kitundu ekyokubiri mwalimu Kabaka Kateebe, Kabaka w'emisambwa n'emyoyo, ono bafuga babiri obwakabaka bwa Buganda. Bitundu ebyaddako zonna program zenze mbalaga njagadde kujjukizaako nti nakola ekitundu ekyasooka n'omutaka Kasujju Lubinga, nga mubuuza ki ekiruma Kabaka waffe, lwaki tatukitubuulira? Mu kitundu ekyo yatwanjululiza nti ye yalemesebwa n'okulemesebwa kwa Ssemalemesebwa oba okulemesebwa okw'okuntikko okubanga atuukirira omutanda. Munnange ebintu byazibuwala, nze Kabaka simulaba. Munnange ebintu byazibuwala, nze Kabaka simulaba. Nze Kabaka simulaba. Mulese mu kitundu eky'omukaaga, nga kuluno yeewaddeyo ababuulire kiki ekiruma Kabaka, naye era kiki kye tulina okukola. Programu y'olunaku olwaleero si ya kwogera ku bizibu byokka, azze okukola address oba okubuulira oba okubawa alipoota ey'enjawulo ku Baganda mwenna gye muli n'abaagaliza Buganda ensonga. Munnono ki kye mulina okukola okujjanjaba Kabaka wammwe? Nga sinnaba kutandika programu eno, kansoke mbabuulire ku mutaka Kasujju Lubinga. Ono ye mutaka akuuma olusozi Migadde, luno luli Luweero. Ono aliko omutaka gwe mbaleetedde ye Abdu Malik Migadde, yatudde mu kitiibwa ky'obwa Kasujju Lubinga. Nyongera okubategeezaako nti ono mutaka wa Kasolya, naye talina kika ky'atwala. Kasujju kitiibwa ekigabibwa mu b'ekika eky'olugave. Tekivaamu kubuna bika byonna, naye kigabibwa mu kika ekyo kimu. Ng'ono atudde mu kitiibwa olunaku olwaleero ali ku Ssaabasajja Kabaka w'obwaka bwa Buganda. Ono nga ye Ronald Frederick Kimera Muwendo Mutebi owookubiri, ye Abdu Malik Migadde. Ayina emirimu mingi gisukka 30 gy'akola, kanji kulisitingire nga naye bwe muteekateeka wano okubabuulira kye tugenda okukolera Kabaka waffe. Kino kitundu kya mukaaga. Kasujju kitiibwa ekigabibwa mu kika ekimu eky'olugave, era tekisaasaana mu bika birala. Ono si mutaka wa Kasolya nti ayina kika kyakulira, wabula kitiibwa ekimugabibwako okusobola okutuukiriza emirimu. Ye nannyini kuteekateeka nzimba ya mbiri zonna eza Kabaka mw'ayina okubeera, nga wanaasukawo nga ye nannyini kuteekateeka kisenge kya Kabaka. Kino kitegeeza takonkona, ayingira nga bw'ayagadde. Mu kitundu ekyasooka yabagamba yagenda okulaba Kabaka, yasangawo abasirikale ne bamuggalira. Naye nkutegeeza, bwe buba nga waliwo obwakabaka obugoberera ennono, Kasujju Lubinga ateekateeka embiri ezo era taggalirwa, yadde ekisenge kya Kabaka yakiteekateeka. Va mu ky'okukiteekateeka y'ayina okubuulira mu ngeri gy'ekifaananamu, ne bwe kiba kitanda y'ababuulira kirage sayidiwa.
ye nanyini kuyiga mpeewo ya kulubaya eno bajiyiga ne Kabaka era nevaako eddiba Kabaka lyalina okutuulako. Ono bw'abanga batuuse ku bwakatikkiro ddamula Katikkiro singa amukwasa Katikkiro omu ekiseera ky'ekyokusaavinga eba ekyokuweereza ne kiggwako Katikkiro bw'azza ddamula amukwasa Kasujju Lubinga. Kasujju Lubinga ono n'amuwerekera ddamula n'amutuuza w'alina okutuula ng'eno katebe gy'amusanga n'akoowoola emyoyo giddemu gimwongera amaanyi nga Kabaka tannamukwasa muntu mulala agenda kutuyambako mu bwakatikkiro ave eno mufe mu bakopi. Enonno bw'avaayo Kabaka bw'asalawo ddamula okumukwasa omulala edda kyangambiddwa nti nno baamumubakwasizanga eyo mu nsozi naye Kasujju Lubinga ye yeetikka ddamula n'amutwalira Kabaka olukabaka bw'amumuggyako n'amukwasa Katikkiro gw'aba alonze. Ono ye nannyini kusumikira oba kutikkira bakabaka omunagiro ogusembayo oba kiyita ekifundikwa ekimu kusumikira era bw'akola kino singa asumikira Kabaka yatulaga nti Kabaka mumaliriza mubakwasiza y'ono ng'era bw'ekyo bw'amala okukikola Kasujju Lubinga aweebwa amakula oba aweebwa ebirabo eby'okukola omulimu ogwo simanyi oba ekigambo ky'ensobezi oba naye bamuwa amakula mu by'alina okuweebwa ng'akoze kino aweebwa ente kikumi aweebwa embuzi kikumi aweebwa amafumu n'obusaale kikumi n'ebintu bingi ebyagenderako mu pulogulaamu gye nakola omwaka guno nga gutandise gye nasookera ddala Kasujju Lubinga yangambye ebyo byonna tebyamuweebwa ng'era enkola y'obulyazaamaanya bwefuuse baana baliwo mu bwakabaka bwaffe yalanga obulwadde bwakabaka era wano balibeera wamu n'omutaka Kasujja kati mu pulogulaamu y'olunaku olwaleero Kasujju Lubinga by'agenda okukola temugamba nti yeetumiikiriza. Ono munnono yennyininnyini emukakatibwako mu bwakasujju y'alina okutubuulira Kabaka ki ekimuluma. Ono agenda n'atubuulira agenda n'annyonnyola nti kino kye kiruma wakati nga balina omutaka Kasujja n'alagira omutaka Kasujja ne bayita Katikkiro. Katikkiro n'ajja wabweru n'atubuulira nti Kabaka waffe akoze bw'ati oba bw'ati mu kyo batuwa ebigambo nti tunyokeze obusa ekitegeeza nti Ssaabasajja Kabaka aba mugonvu nga yeetaagamu essaala bw'atugamba nti tunyokeze obusa nga tumanya ali bubi yafuga oba yatunula yafuga abatunula mu banka ya Kabaka oba enkuluze ya Kabaka. Ono Kasujju Lubinga y'alina okutunulamu era yawa ebiragiro byonna kuje bayita enkuluze sente zivuddeyo okulabirira Kabaka y'alina okuziragira ze ziriwa ye mutesitesi wa buli ŋŋendo za Kabaka era abeera ku mukono gwa ddyo buli Kabaka w'abeera. Kasujju alina kutuula ku mukono gwa ddyo tatuula eri wakati mu bataka ba busolya oba temuyinza mutuuza mu tenti y'abalangira n'abambejja alina kutuula ku ddyo wa Kabaka buli Kabaka w'aba atudde. Ono yateekateeka olusubi singa Kabaka ajja omukono mu ngabo abatamanyi Luganda singa Kabaka afa Kasujju Lubinga emikole giddakaawo gimukwatirako ddala. Ono yateekateeka olusubi nga Kabaka yakakisa omukono w'ateekebwa nga tegannafuuka masiro era yaabika n'ateekateeka yayita Katikkiro n'amulagira okulanga kino eri abakopi kitegeeza nti kati Kasujju Lubinga bw'ategeeza bekikwatako ate abuulira Katikkiro Katikkiro n'ajja n'abuulira ffe abakopi kubanga oye muweereza kwe twasindika tuweererezaako eri Kabaka. Kabaka taziika Kasujju Lubinga yatumibwa ku mikolo gyonna egy'okuziika singa Kabaka yali badde akiika mu mbeera z'okuziika. Kabaka taziika atuma Kasujju era Kasujju bw'akaaba oba Kabaka bw'anyiiga ennyo kyewaliise nti oba omuntu wa bulijjo akaabe Kasujju kasitaayoza ku munye kitegeezebwa butegeezebwa nti ne Kabaka ensonga eno yamulumye dda ayo singa Kasujju ayoza ku munye ng'okitegeera nti ensonga eno erumye nnyo so yaziikira Kabaka kuba Kabaka taziika. Kati ebyo bye mbabuuliddeko bye mmanyi ye mutaka atuddeyo naye nga tugenda okutandika njagala mbeere nga mbabuulira ensonga ezindese wano olunaku olwaleero Kasujju Lubinga akoowoola abaganda mwenna okusobola okumwegattako nga mumuwa obuyambi kubanga emmengo baamugobayo takyalinnyayo alina emikolo gy'alina okukola okusobola okuba nga Ssaabasajja Kabaka waffe afaanana bulungi nja kuteerawo ennamba y'essimu bw'oba olina ky'oyamusobola okuyamba Kasujju Lubinga tumuteereko ku bintu by'agenda okwogera nsooka bbalaga nnamba ya ssimu. Ennamba ya ssimu eno egenda kubeerako ku pulogulaamu yonna naye njagala obeere ng'ogyeyambisa osobole okumuweereza obuyambi bwa ssente n'obuyambi bw'ebibuuzo n'obuyambi bw'okuwabula Ssaako n'okuwabulwa mweze ensonga zonna ojja kuba ku nnamba ezo nze ejja kuba mutuusaako obubaka era ye kennyini akyeyogerera nti yampadde obuvunaanyizibwa bwo kuba nze munoonyeza. Kaakati mbakubiriza mwenna nga ŋŋenda mu adresi oba lipoota y'omutaka Kasujju Lubinga yagenda okubabuulira ekyetaaga okukolebwa mujja kuyitira ku nnamba ezo kaŋŋende butereevu ew'omutaka Kasujju. Tubabuuzaako mwenna gye musinziira tubaweereza tusinziira mu ggwanga Buganda mwebale nnyo kutwagala
webali nya abaweereza obubaka eri omutaka Kasujju Lubinga abaawulira omulanga n'abavaayo ne mwogera kino nakiri awamu wakati wokakasa nti ensonga omutaka oyo akwatibwako ensonga yasobola okujja n'azireeta birindo bye yayogerako luli kirabika yali ansoomoozo oba kunsulunira ku katono kati omuganda alina akatambaala kateeke kumpi kuba ebigambo by'omutaka nze asoose obiwulira ng'akulembedde mu kibiina kye mu ntebe y'omu maaso tebizze bulungi omutaka sijja kubeera nga nze mwogezi wa leero nsanyusa okulaba kulikayo mu lutabaalo yonna gye tuyise okusobola okutuuka wano ng'otukulembedde ssebo nsanyusa okulaba omulundi omulala nange nnyaniriza abaganda bonna abali gye bali abali wano mu Buganda abali ebweru wa Buganda omulundi guli nannyonnyola engeri gye natwalibwamu naye ate nga nina eddagala lye mugamba lye mbadde mwetaaga Ssaabasajja afune adde Enkulu mazima nsooka kwennyonnyolako na kweyanjula fuwano mu Buganda basooka ne bakubuuza nti tambulamu ng'Omuganda mazima abalala nga mwenna bwe mumanyi amannya gange nze migadde Ssajja Kambwe ago ge mannya ge nazaalibwa nago kitanga nzaala Kibukuta Katende nga nze nasikira Musa Kato Katende Kasujju ndi muzzukulu wa Samuel Nandere Kasujju ndi muzzukulu wa Mayinja ndi muzzukulu wa Kibenge ndi muzzukulu wa Bakasujju bonna nva mu lunyiriri lwa Nandere Mwera Busujju mu mutuba gwa Kasujju Lubinga Mwera musiga lya Kasoma Nakatanza Kasoma Kakatyabaga evuga migadde ndi muzzukulu wa Ssebukko Mukiibi Nantetoloolwa maama anzaala Looza Kizza Namatovu Omulongo muwala wa Namutula ndi muzzukulu wa Nsamba ku ludda olwo obwo bwe buzaale bwange omulanga gwe ŋŋenda okkuba era ogundeese ogusinga ng'okubidde bataka abakulu b'ebika abasirise ne batavaayo kunnyonnyola omulanga gwe nkubidde abataka gukwata guli mu bika bisatu ebivaamu obulwadde obuluma Ssaabasajja oba obw'ennono guli mu kika ekyengeye guli mu kika ekyeffumbe guli mu kika eky'olugave mu enva naye ng'ate olugave mu enva bwe luleeta namakula abeera mu lubiri munda wa Ssaabasajja kakati ekitegeeza nti nnono bwebanga yeeruma Ssaabasajja kati ŋŋenda giva ku ntono ŋŋenda kugiba nnyonnyola nammwe musalewo mulabe kye tunaasalira amagezi mazima mubadde muyimba ennyimba ne mutukowoola nti oba bbanja tunaaliriwa essaawa etuuse tusondere Obwakabaka mu ebyo mu byo bye tugenda okusonda tetujja kwetaaga nnyo ssente kubanga mu bifo ebimu tujja kwetaaga bintu nga matiriyo ffe tukole omulimu gwaffe tulabe nga Ssaabasajja ddaki Enkulu mazima obusobe buno olwaleero obututawaanya oba obutawaanyizza eggwanga lyaffe Buganda tebukwata Kabaka yekka butukwatako ffenna ng'Abaganda bwe muba mwagala okusigalawo ng'Abaganda tujja kukola bino obusobe obumu ku bw'ekifo ekimu bwe nja okwogerako sijja kuddamu kulandagga bwe bwa ennyumba gye nja okwogerako mu maaso eyo namiryango mwenda ennyumba eyo ekifo kye namiryango ekyo Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye amannya ge yali mukaabya yasookanga n'afukamiza abantu ku nkato ate oluvannyuma n'afuuka Muteesa ow'olubereberye abantu baatya nnyo ne batiiririra ennono era n'addira ekifo namiryango ku lw'emukono n'akigabira Abazungu obwo bwe bulwadde obusooka bwe tuyina obutuluma naye twafunyeewo omulangira eyategese ekifo ekyo era nga kikkiriziddwa mu nnono zaffe mu bajjajjaffe titusobola okuzimbamu ennyumba namiryango mwenda okwo kuba kutaasa Nnamulondo ne Ssaabasajja amannya gange nze migadde Ssajja Kambwe
Kasujju Lubinga baliongerako kubeeri tulifuna tumaze kufuna bwa Kasujju. Kale nno mwenna ababadde bakabeera nga munoonya eddagala mubuuza Ssaabasajja mulwadde kiki. Kati omulangira ono omukulu gw'embalaga ye mulangira eyatuwa ekifo. Ekifo kyatuwadde okuzimbamu ennyumba namiryango mwenda emu ku ezo ezikuba Obwakabaka bwaki? Bwa Buganda. Era zivuddemu obulwadde obukola ki? Obutuluma. Ekifo ekyo kyagabibwa Muteesa ow'olubereberye. Muteesa waki? Ow'olubereberye. Eyakijja ennamiryango eri emukono gye mumanyi. Kaakati omulangira ono kabeeyanjulire abalage yatuwadde ekifo ne bajjajjaffe baakikkiriza oluvannyuma lw'okusobera kwa Muteesa Kabaka ow'olubereberye. Obusobe buno obuli wano obukuba olwaleero Mutebi tebukuba Mutebi yeka, buvudde wala. Obusobe buveera ddala ku Ssekabaka Muteesa waki olubereberye. Nze bakulu mpaji, omulangira bakulu mpaji, Mutebi Nakibinge. Ndi muzukulu wa Kikumbi Bunnamwaya. Mba mu Ssekabaka Kayima Ssenyimba ow'omusanvu. Kitanga nzala ya M.i.S. Kayima Ssempeereza. Jjajjange Yusuf Lubuto Kyoto Kimbugwe Ssempeereza. Jjajjange bakulu mpaji. Jjajjange Kiyimba Mukyakaze. Omutuba gwa Kikumbi Bunnamwaya. Jjajjaffe Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye kye yawa Abakatuliki oba abasomi ennamiryango mu kirina. Era ne jjajjaffe ndawula yennyini yakisiima yakikkiriza. Kati nkuba omulanga ogutakungula mpita abalabika nti bali mu feva y'ensonga eno etukuba ffenna tekuba muzzukulu wange Mutebi yekka. Wabula buli Muganda yenna wadde omunyolo wadde omutoolo kubanga ndawula oyo ne wajjajjaffe Nakayima gyali bamanyi history gyali ku muti ogwo munene we yali n'asenguka era ng'agobaganywa adduka anoonya obubudamu ekyo kifo nkirina twagala okukizzaawo kuba omulanga twegattire wamu kubanga ensonga eyo tukubye ennyo. Ni muzzukulu wange muwenda Mutebi naye mubonyaabona ebikulu ebika n'abaganda bonna babonaabona. Ennyumba miryango mwenda nkulu nnyo mu bulamu bwammwe mwenna mwenna si Ssaabasajja Kabaka yekka. Buli Muganda yenna buli munyolo buli mutoolo ennyumba yetukwatako. Kati singa tuba tugitaddewo tusuubira Obuganda okutereera n'embeera z'obulamu zitereere. Ennyumba ebweebeerawo jjajjaffe tusuubiza agenda kulinnya ku jjoba atusunsulire buli kimu kyonna ekyo siyinza kukyogerera kati. Mazima. So twetaaga nnyumba. Obwangu bwayo buli ki? Tuba twetaaga okuteekamu obwangu kuba bali obubi bw'obanga osula bubi olina akubuulira ekyokkola wetaagisa okuteekamu obwangu. Tulina obwangu bwe twetaagisa okuteekamu? Tulina kubanga tulina okuzimba ebizimbisibwa amatafaali siminti omusenyu n'amategula amabaati yagagaana. Ekyo ekifo omulangira oyo tumukubire mu ngalo ava mu Mutuba gwa Kikumbi nga ye yeewaddeyo okutuwa ekifo mwe tunaateeka ennyumba namiryango mwenda. Mazima. Olwaleero ennaku z'omwezi zino ez'olwaleero tubukeereza nkokola ntandika okubalaga wa obulwadde we buli obuluma Ssaabasajja oba obulwadde obuluma Buganda okutuuka okuba nti enkuba tekyatonnyera mu biseera byayo tebintu bitambula bubi eri mu nnyumba abalala teboogera. Naye nga sirowooza nti waliwo ayimiridde obulungi. Mazima. Ali obulungi. Nsookedde eri ku Muteesa naye nga si y'ensonga njagadde kubalambululira obusobe buvaawa. Kaakati tudda ku kifo ekikulu ekyaliwo edda ku kintu. Zigenze okuwera essaawa bbiri. Twatambulidde ddala olugendo okuva gye tuva. Zigenze okuwera essaawa bbiri zennyini nga tutuuse mu kifo ekikaabya amaziga. Ekifo ekyo kye kya Nakkuule ekyaweereddwayo abo abagamba
nti tugenda kuzimbawo eddwaliro eddwaliro nkulaakulana nnungi naye bwe beegoberedde emitendera ekifo kyaffe ekyo buli Kabaka yenna awasa aba n'omukyala gwe bayita Nakku ava mu bafumbe kyekifo kya Nakkuule ennansana ekifo ekyo ekyennansana baasooka ne bateekawo ka senta akeddwaliro senta tu ne bakateekawo naye nga mu kifo bajjajjaffe we bali we wali n'etterekero ly'abantu abafudde egyo miggo kaakati olwaleero bwe tubukeereza enkokola tusanze akantu akatawera disimoro bbiri nga ke baalekeddewo ennono ne bateeka ebibaati ebbali w'embuga eyo era twasanze n'omuti nga bwe munaagulaba nga gukutuseeko amatabi naye ekyo kifo kya Bwakabaka mu 2021 ku bbaluwa eno gye nkutte 2021 twagenda ne tutambula ekifo ekyo nga kikuumibwa omukyala eyaliwo ebiseera ebyo kati omugenzi gwe baayitanga teopista Nalubwama naye tusanzeewo era n'aliwo nga yeebase nga Nakku tubasanze beebase matumba mu batundubaali ago mu kantu nga bwe munaakalaba ku vidiyo eno nga bwe tugikutte obwo bulwadde bwa Ssaabasajja kubanga ebifo ebibanja biri bisatu ebyenkizo mu lulyo lw'abataka mu lulyo lw'abalangira ebifo ebyenkizo ku bulwadde bwa Kabaka biri bisatu ekifo ekya Nakkuule ekifo ekya Nnambi nga bwe munaakiraba we baaziika Nnambi mwennaabaganda muyimba mutuli bazzukulu ba Nnambi naye olwaleero ku vidiyo eno ngenda baraga ekifo kya Nnambi ekiri mu maka g'omukulu Kaaya mazima ekifo ekyo kyatwalibwa ne Sir Edward Muteesa akyaliwo olw'obusungu obwaliwo wakati w'omumbejja omu ne Sir Edward Muteesa Sir Edward Muteesa yagezaako okununula ekifo ekyo era n'awaayo ekifo bamuddize ekifo ekirimu ebijja bya Nnambi nantutululu n'awaayo ekifo kya Jubilee Park abamu kye mwamanyanga eky'abasawo abaali Abaganda kati awali ekizimbe ekinene ekya Muganzirwazza twagezaako okutuukirira mukulu Kaaya eyali atutte ekifo ekyo Ssaabasajja ono muwenda Mutebi agezezzaako emirundi gyonna ng'atuma abakungu n'omwami ow'envubu gwe sijjukira bulungi mannya era nja kumunoonyereza oluvannyuma mujja kumumanya tusobole okuzza ekifo kya Nnambi olwaleero bwe tuvudde ku kifo kya Nakkuule ekifo ekirala ekiruma Obwakabaka kyekifo kye tugenzeemu ekyamasiro geewamala bwe tutuuse ssaawa nga ssatu era bwe tutuuseeyo wenyimiridde awo onoobalaga wewali ennyumba y'abalongo kati we tutamanyi we bali ennyumba eyo eteweza na matofaali mutwalo nga yamenyekawo dde era ndowooza onoobalaga sementi kwennyimiridde nti eyo yennyumba y'abalongo era onoobalaga amasiro ga Ssekabaka Ssuuna ewamala nga bwe gasensebuse era bwe geetaaga okuddaabiza obwo bwonna bulwadde gatonnyamu enkuba munda era nga geetaagisa bw'oba okuŋŋaanyiza tureera nga 15 ez'essubi naye bw'oba ozikuŋŋaanyiza essubi si lya bbeeyi n'amatofaali omutwalo okuzimba ennyumba y'abaana abalongo ne tumanya nti ekyo kiwumudde kubanga tujjukira mu byafaayo era tuyimba ekitiibwa kya Buganda kyava dda n'ayimba ntya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka era abazungu abaasooka okujja bwe baatuuka wano baagamba nti eno tusanzeeyo abasajja abagunjufu nga mmwe obugunjufu obwo tubadde tubujja ku nnono zaffe ezo kubanga bw'ogenda eri e Bulaaya omusikoti saayambala sikaati oleme kumuyita Mungereza ekyo kiba kitegeeza nnono kakati ennono etukuba tekuba Kabaka yekka nammwe Abaganda ebakubye nemulaba weetuuse nze saali ogeddemu mwankowoola
okubaraga tukoleki bwe liba banja tukunganye kakati ekyo mukimanyi ndi mutemo omulanga abakulu b'ebika batemo omulanga bakubira abaganda buli awali essubi mugwende musereke abayina amatoffaali abalungi abayina embalirira nze siina gwe nnumba naye njagala kubategeeza obuzibu buvaawa mu nnono zaffe mazima obuzibu obutuusiza abaana baffe okugenda nga bwe batuuka e Bulaaya nsigo ze zibavaamu ne bazitunda tebaligenze kupakasa kubanga Uganda lyekkula lyani lyafirika naye nga tulina kuuma nnono bakitaffe ne bajjajjaffe gye baakuumanga owulidde kakati ekyo ekifo jja kibaraga era obarage nga bwe tukisanze era oluvannyuma evuddeyo omukulu omujaasi n'atubuuza nti ate mmwe baani ne mbannyonnyola nti nze nzizeeko wano jasi kunnyonnyola ku bantu nze Kasujju Lubinga ne munnyonnyola ng'era ali mu yunifoomu nga bwe munaamulaba abadde ambuuza ekintu tte ne bambi tampisizza bubi ne nfuluma kubanga nze oguntu tte kulaba ebyo bye mwambuuza nti kiki ekiruma Ssaabasajja kyembaraga bwe nvudde awo ntebensa olugendo paka Kakiri bwe ntuuse Kakiri ne nkwata oludde Masuuliita ne ntuuka Masuuliita ne mmanya n'empeta n'enzira ku lubiri we baawummuza gwe muyita mwenna kimere yameze obuki Obuganda omutakira kansimbe wakati ku nnyumba y'abalongo ebadde mu masire wa mala oyogeddeko matafaali banagizimba buzimbi matafaali batyo yeetaaga okuzimba yeetaaga okukomerera tuzzeemu abalongo ekyo ekitundu nakyo kiwummule abalongo b'obuuzizza nti baliwa abaŋŋambye ng'obuuza mbuuzizza ne mugamba nti abalongo ennyumba bwe yamenyeka mwabateekawa ne baŋŋa nti bwe munaazimba ennyumba tunaabazaamu tunaababuulira gye bali naye ng'ennyumba bw'egendako amatoffaali omutwalo ate egendako ne buliti nga bina n'amabaati si nnene y'amabaati nga 40 agatayinza kulema Baganda nga bwe mwansabye ndi mweteeseteese baffe ebbanja yali aliruwa eryo bbanja mazima kaakati enzizi tukuluguse ne tugenda ku lubiri oba awummuza Ssekabaka oba waakuna oba waakusatu kimera ng'ovudde ku kintu kimere yameze obuki Obuganda kubanga abalangira bwe baafa oyo omulangira yava Bunyoro yali azaaliddwa Wanyana ow'Ensenene era amasiro ogenda gabaraga gali mu bbanga ne Kabaka enkuba emuyiika mu kamwa kaakati obwo bulwadde obwo buki bulwadde Kabaka nannyini nsi ffe be twogera nti baalwanirira nnyo eggwanga lyaffe abazira beebo kati be tukubye enkuba nze saalivuddeyo mmwe mwampita kubanga si nze natandika mwambuuzanga mu kiki kye mukozeewo kaakati kyekiseera mulage kiki kye mugenda okukolawo kubanga ebyo tebyetaagisa tewaliwo lutalo tewaliwo mberebezi yonna naye nammwe abaganda muyinza okwekwatiramu mutereeze omutaka mu masiro agakubwa enkuba tewaakimera baani abavunaanyizibwayo ab'Ensenene ku nnyumba enkadde gy'olabye mu mabbali abo be baama era weebali naye abalangira kaakati nga bwe tunaagamba ku masiro ago nga bw'ogalabye oli akeera mu nnyumba n'ava mu nnyumba ye n'agamba nti nze minisita w'ennono mu Buganda nze nsuubira nti ekyo kiri eri Baganda kubuuza minisita wa nnono nti gano gamazeewo emyaka emeka kubanga kati gawezezza emyaka nga 10 ng'enkuba ekola ki egakuba era nze nsuubira ndi ku mipiira abagagga abanene kubanga oyinza n'okulowooza nti ku Bulange ne wali we booleza emmotoka bondi ya mmotoka zino oba muziyita koyini nti yeeyo naye be baavuga emmotoka ezo ezo ez'ebbeeyi Ssaabasajja akuwadde obuvunaanyizibwa Ssaabasajja akutaddemu obwesige olabirire ennono n'embiri naye ago ge masiro kwenkututte obwo bulwadde kaakati mmwe mwansaba nti munoonya ddagala na bulwadde we bukola ki we buva
Nebwe tukubira obukubiza abensenene kuchitibwa nabagagga abali muno. Abagagga bonna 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 abagagga abensenene. Buli omu owensenene nagule bati eri. Aga masiro gagenda kama bati nga kikumi. Era mu abensenene abazaala omwana muyinza okugazimba. Era abaganda nga muto nga bwe mwasonda ettoffaali muyinza okunoonya. Muyinza okugani twazze kukuŋŋaanya ssente. Nefe nebwe mujja n'amabaati nemubaako we mugakwasa oba kweru si wali tigaakuzimbira bwe ate ffe tunaagakima nze mbanogera kikolo naki naddagala ekigambo ky'ogambye kiri obulwadde tebuluma Kabaka yekka n'abaganda bubaluma naye bakugamba tuli bubi mu nsawo tuli bubi ng'enkuba ekuba Bakabaka mwe ssente munaaziraba enkuba tekyatonnya omusana gwaka tetukyalina sizoni Bakabaka bagitonyese ebatonnyereko ebatonnyemu mukamwa kwe gaye ebayiika mukamwa nga mwe mujagala kulima nnyaanya nantula mpulira kaakati bwe nkuluggusa okuva eyo ntuuse w'omulangira omutuba gwa kikumbi nga yatonedde abaganda ekifo abanaazimba ennyumba na miryango mwenda era ekifo n'akibawa twekubireko ne mu ngalo tuzzeewo ennyumba kubanga wali Ssekabaka Muteesa ennamiryango yagabawo tetuyina gwe tugusalira kakati omulangira atuwadde ekifo eyo ennyumba eyinza okugenda mu matofaali omutwalo n'amabaati nga kinaana n'emiti gyako era nayo yeetaaga kuba nduulu obwo nabwo obulwadde obwannamiryango muki baabazungu baanoonyanga we batumenyera naffe ne tukkiriza baalimbanga Bakabaka babawadde emmundu babalimbye babawadde amatiri bona nga bawaayo ekyomugaso kaakati bwe tuvudde eyo ew'omulangira gwe bajja okulaba nga tuyimiridde naye ekifo akituwadde kaakati mmwe mubadde mu nsaba nti bbanja ki lyetwalya eryo lyebbanja lyetwalya bwe tuvudde eyo twolekedde ku kifo ekya Ssaabasajja kyeyateekako kyeyagula ng'era agezaako alwana atereeza ebyo ebikoze eki ettaka eryo bwe yalifuna Ssaabasajja yagezaako okulinunula era ettaka eryo n'alisibako liizi era nga bw'onoolaba lyalisibako kavieti era nga bw'onoolaba ekifaananyi kye kyekino n'asiba ku ttaka eryo ettaka eryo liri bunnamwaya tubadde tusaba abakungu ba Buganda Land Board balaba abalangira ab'ewa kikumi babakwase ekifo ekyo tuzimbemu ennyumba ne bwe tunaafunayo amatoffaali omutwalo era tusobola okuzzaawo ennyumba kubanga ekyo mu Bulangira bbanja ddene erya kikumi zino z'empapula yateekako musajja wattu ng'anoonya naye eryo ettaka lyatundwa kitaawo omuto esiringi bbiri siringi kikumi siringi bibiri n'alitunda kakati Kabaka yagezaako okulwana alinunule obwo nabwo obulwadde obwa kikumi bwe bukuuma obwakiweewa obwa kikumi bwe bukuuma obwaki kati ettaka liyo bw'olirambudde omutaka weeriri ndabyeko obusengenge awo waliwo obusengenge wonkubidde ng'erudda weetooloddwa kalina eryo ly'ettaka lya kikumi tubadde tusaba nti oba Kabaka yatwala obuvunaanyizibwa emabega n'anunula ettaka eryo lya nsonga baveeyo mu maaso g'ensi balikwasa abalangira ab'ewa kikumi omulimu gutandike tukube enduulu nga Ssaabasajja nga ye bwe yayagala okutereeza ebyo ebimubanjibwa tubituukirize obwo bulwadde tukubira naddala ebyo bigenda mu lulyo lw'abalangira naye Kabaka ettaka yalinunula era ng'empapula bwe nzikoze eki bwe nzikulaze yalisasula naye lyerere mu ssengenge ndowooza lirinda abatwazi naye essaawa zino nga bwe tuvudde tunoonya bulwadde bwakuvumula eyo nsonga nkulu mazima eri obulamu bwa Kabaka n'eri abaganda kaakati bwe tuvudde eyo ne tujja ku bijja ebya nnambi
era tusanzeewo omukyala nga bwono omulaba mu kifaananyi nga naye ye nambi mwaba abakyala b'omugenzi kaaya era n'atunyonyola nti abadde amulabirira bulungi nambi naye amanya ge yaani nga bwemunaamulaba mu kifaananyi okikutte mazima okifaananyi ojja kibalaga omukyala oyo akuuma egundi eyo naye nga n'ettaka eryo we liri weetaaga kununula nga bwe naggambye nti obwakabaka bwagezaako okuva ku Muteesa endagaano ne zimenyebwa kaakati tujja kuddamu okwongera okusisinkana bakkiriza okutuddiza ekifo ekyo Ssaabasajja Kabaka alina ettaka eriyinza okuweebwa abo era ettaka eritundiddwa wonna mu kibuga ne batuddiza ne tulema kusaanawo nze nno saalivuddeyo mu mwampita nze mba ndi kwa sipiriini gwe nnoga owaffe ow'ekiddugavu ffe tetukola makerenda naye oyo asipiriini waabaki ajjawo ensonga mazima kaakati bwe tuvaawo ekifo kino ekya nnambi kati nno nebale lunaku lumu kusisinkana kubanga nze mbadde simanyi wa omuganda omubereberye ayogerwako nambi wawe yaterekebwa awe bunnamwaya w'obadde era w'ogenda okubalaga ekifo ekyo si kya buganda tekirinaako lukusa kyatundwa dda kya muntu omugenzi bano bakkaki abafamire eyo be balina obwannannyini obwo abeetaaga okutuula nabo mu bukkakkamu ng'abakulu b'ebika abataka bwe bategedde bwe baliwo nabyo babimanyi bayinza okuba nti bayinza okuvaayo kuba Kabaka agezezzaako nze ebbanga lye mmulabye abatuma bagende bateese n'atuma waliwo omwami ow'envubu omwami omuwanvu yakolanga ku ttaka lya Kabaka oyo nno yagobwa dda naye tuyinza okumunoonya n'atubuulira w'endagaano y'okununula ekifo ekyo we yakolaki weyalakira abaganda mwatusaba nti mmwe mwagala kumanya oba waliwo ebbanja likolewo eki eryo bbanja eryetaaga okukolaki okufiibwako eryetaaga okufiibwako tetwetaaga kulumba nnyo bali babitiibwa era mu vidiyo ze z'okola ng'ompita ow'ekitiibwa nze ndi mutaka nye ate siri mutaka mu bakulu ataano n'okusoba nze ndi eno mutaka mu byabalangira era ate njagala era nakanu nyinza okukerabira nyongere okutangaaza abantu waliwo ka vidiyo akaafuluma nga bagamba nti mu bataka abaali ekyoja mu miro e Masaka nange nalimu nze siri mukulu wa kika bagenda ku Maria Fulo e Masaka ne baba wa sente za naye ate yafulumya ka vidiyo ako kava mu Germany nga ganne Kasujju Lubinga nze siri mutaka era siryanga kubanga nawulira abavaayo bavaayo beekunkumula nti ku miliyoni 3.5 baafuna 3.3 naye nze ze tutambuza olwaleero olwooza zibadde 3.5 kakati nga ndi ezo tezaaliweddewo siyinza kuly ezo tezaalikoze naye tugezaako okusaba nga twegayirira ebyo bye bitono bye tukyabawaddeko mu bifo ebyetaaga okununula abeetaaga okumanya nga nkubira ddala omulanga omunene nga nkubira jjajjaffe omukulu w'ekika omutaka eyatambudde olugendo olunene n'ow'ekitiibwa Katikkiro wafumbe kino nkize eri abeffumbe kino ekifo kyammwe mu bwakabaka kyalubereberye mu bika ebitaano kye baataddeko ebibaati baateekawo ofiisi ya Buganda Land Board batundaawo wonna bamale okumalawo ofiisi egende bagisengule owulidde naye nga Walusimbi bwe yatambudde n'ow'ekitiibwa n'agenda n'ow'ekitiibwa Katikkiro tikiti ya bukadde awo teweetaaga nnyumba ya bukadde 2 batambuza mmeka mazima kakati bw'obeera eyo mu ofiisi era sirumba ate simanyi naani nnyo mukulu minisita wa byabuwangwa bwafuluma mu njuzi ng'amasiro gafaanana gati by'oba okola mu byobuwangwa kakati ennono kuba kunonooza oba onoonooza ki mazima era bw'obeera minisita wasikiraani ffe wano mu Buganda tukwatagana na bifundikwa ono n'asikira gundi ono muzukulu wa gundi ono muzukulu wa gundi ebintu ne bitambula buki bulungi naye mmwe munnyonnyole ensi
nti kumbiri ezitiri kazitu Kabaka anafuna ati emirembe era ntegeeza Abaganda nembasaba bwe muba mwagala Ssaabasajja Dengu lwaterere ezo z'ensonga ziri mu bwannambi ku bijja by'embalaze ziri mu bwannakule ziri mu bwannamakula mu b'olugave naye ng'ekyo ekifo kiba mu lubiri Kabaka waakolaki n'amakula ne bamuwa n'abeera okulabirira amakula era n'abo abali ebintu bya Kabaka kasita n'amakula ayingira teri akyetikka kubanga n'amakula ndowooza abamu kibatiisa okugoberera ennono kubanga ebyokulya biyinza okubula naye nga ffe essaawa eno tuli mu kwagala kutaasa Kabaka bino ebiwandiiko bino biibino wano bino biibino era mbizaayo mu mpuku eyo gye nabikolera bikyali bingi nkyajja olunaku lwe munaaba mukyanneetaaga zino ensawo zijjudde ebiwandiiko naye mbizaayo mu mpuku nina empuku ssatu eyo gye mbitereka kubanga oli ayinza okujja n'aga nti ndowooza empuku eri wano katubyokye naye nze buli kye njogera nkirinako buyino bwe nzira ye mabega guno omulanga ngukubidde baga mutaka kankubuuze zino oyogera ekigambo naawe oba mu bweraliikirivu nti okuuma ebintu by'Obwakabaka munnange banabinoonya n'otuuka n'obikwekeesa abantu mu mpuku abantu batabuka abantu bwe batabuka n'ekirala kye mbadde neerabidde kino tekyali nkutteko nnyo naye kinkwatako ng'omuganda Ssaabasajja tuli naye nga mulwadde kino ekintu nakisanga ku street kino East Buganda kino ekyapa ng'abali ku street bakitunda kiri mmanya ga Ssaabasajja Kabaka kiwerako square mile abiri kakati bw'obeera omuganda omulungi ng'ogenda okutunda ekyapa kino obaliridde Abaganda bameka b'ogenda okulumya ku mayiro abiri z'oba ogenda okutunda kati tugambe nti Ssaabasajja mu bulwadde yabuliddwa ssente Abaganda basondeki asobole ate okutunda ettakali kino nakisanze ku street nze siri bulooka wa ttaka naye kino kyapa kye nkuwadde kiri ku East Buganda County Kyaggwe bulook 53 ploti 19 kiri square mile aga mazima kigenda genda kakati ebyo biri eri abataka abakulu kubanga nze siri mutaka mu bakulu bali ab'ebika banyonyole abantu aba bayinza okusengulwa baba bazukulu baabwe banaabateekawa mazima n'ensonga endala nze nno ntera okufuna omukisa nguyikiriza ababeera n'ebiwandiiko oluusi mbijja eyo mpita ayita nnyo mu gundi wano nina wano empapula zange ze nja okulagako akatono b'oyinza okumbuuza nti wazijjawa ebintu byonna ku lupapula luno ebyaddizibwa bulooko zino zonna buli kintu ekyakomezebwawo kiri eri Baganda kiri eri bakulu baabika nze buli kintu kyonna ekyaddizibwawo Pulezidenti Museveni yakola bulungi nnyo n'atuddiza ettaka n'ebintu naye njagala abo ababirina mu ngalo babiraga abataka kuba abataka be bakuuma Obwakabaka bwaki bwa Buganda balabe oba bikyaliwo kubanga sipiidi y'ebintu kwe biddukira nnene ng'ate abantu beekwasa luli bwe natema omulanga nti Samula nagenze okuwulira nti baamututte kakati bw'oba ogenze eyo sirumba bakulu baagenze kukyala naye nnumba abakulu b'ebika munnoowe mwalabye y'abantu bameka era abataka be mugenda okubulira singa mutugaa nti mu Bulange mujje tutuule ogende olaba abantu abataano bayigirize ennono mazima ogende mu Finland eri Abaganda n'agenda n'atandika okwanirizibwa abantu bataano nga ffe tuli wano mazima nsaba omutaka owefumbe anyonyola Abaganda n'ebibaati ebyo ebiri ku nakuuli we yatadde eddwaliro mengo n'Obwakabaka banoonya awalala banoonya baki awalala bateekewo eddwaliro ekifo mutaase ensi eno kubanga temulowooza nti nakuuli ajja genda na Kabaka yekka nti gwalumye naffe n'Abaganda oba oli wa Lugave oba oli wa Fumbe oba oli wa Nkima naye ye ekirungi nti omutaka wa Lusimbi ye yagenze ne kati yavunaanyizibwa ku kifo ekyo saagala nnyo
kyogerera awulidde kyagala kikolaki n'ebifo ebitubangibwa kaakati biri ebiri munnaana biri wansi wa kika kyangeye naye nze njagadde kubabbirako kubanga mwansabye mwakoze eki mwankowoola mbabuulire ebyo bye mbabuulidde naye nkyajja bwe munaaba mukyetaaga ebigambo nkyajja sirumba muntu era nga bwe nkubuulidde nti ssebo bw'otuuka wali ku Bulange wabangawe awali ettundiro ly'emmotoka koyin ezitunda ki naye nammwe mwekubekube ku ssente ze mufunye nnyingi mu kuyiiya tuddaabirize ebyo ebifo ebyonoonese mazima mba waggulu nga nkubira aba sijja kuleka bataka bajjajjaffe abakulu b'ebiki b'ebika 50 n'okusoba ey'ensonga ebakwatako nnyo naye ng'ekwata obulwadde bukwata ku bataka ba mirundi esatu ne bukwata ku balangira eri mu bwakikumbi okusooka okutereeza mbadde neerabidde ekyo ekifo ekyakulanga sumbuusa nakyo kyakununula we wabeera olubiri lwakiweewa omulamu temulowooza nti tujja kukola mu mukolo bukolo naye olubiri kiweewa tabeera mu lubiri lwa kitaawe ate kiweewa tasisinkana kitaawe obwo nabwo buki bulwadde kiweewa ajja n'annyonnyola bunnyonnyozi biki ebigudde mu nsi kubanga obwo obuyinza kiweewa bulina bannange ndowooza nandaze nnyo naye ate tunaddamu olunaku oluki nsaba munkolere ebyo amatofaali agamiryango 9 omugagga eyeetemi nze mwemuleete matiriyo nze bwe baraba ggwe kankaka nga mbabuulira nti waakuyiibwa wano ennyumba ezo zitandika okuzimba muŋŋambe nti Kabaka mulwadde ennyumba yayo wakikumbi Kabaka mbalaze nti liizi yalisibako amatofaali gagendeyo ennyumba etandika okukolaki okuzimbibwa ab'enseenene mwe muba mukulembera mugule amabaati bwe binaaba bibuze era nze nja kunoonya abanaanoonya buliti nga buli wansenene aguze ebbaati eri tuserekere enkuba ereme kumutonnyamu nga bwe mumulaba abaganda abalala munoonya essubi lya Ssuuna ewaki ewamala kubanga kaakati mutegedde boofiisa oba minisita wannono tebatambula kumanya biri mu nsi nze mbibalaze kaakaki ate singa mbadde mbawadde masiro gonna ndowooza mwali kaabye n'amaki kakati obwo bwe bulwadde obutuluma era obuluma Ssaabasajja mbasaba saali agadde nnyo munnoonye naye nze mbawadde n'ebifo webiri n'abibawadde n'omulangira ne mwami kankaka yafaayo okulaga nti tuwulidde omulanga Kasujju ogamba ki nze saali vuddeyo naye nvuddeyo ku lw'eggwanga lyange saayagala kutiiririra bajjajjange abalala bayinza okubinyumirwa abalala bayinza obutaagala kubiwulira era abalowooza nti neerogozza osanga tekyalibadde kituufu naye ono obuyina olowooza mujja mu bbanga nze ebuyino mulina ow'ensonga zonna ze mwetaaga okumanya ate siri mukodo wa kopi bwe muba muzaagala njazibawo nja kuziwa mwami kankaka muzikole ki naye nsigadde mbakubira omulanga nga mbakaabirira mwenna mutaase namulondo mutandike n'ennyumba namiryango 9 mulabe ebizibu bwe tutaabijje mulabe enkuba bwetaatonnye omutaka bangi nyina ebintu byenjagala okubuuliza abali eyo abakyalimu ensa y'okutegeera kubanga kitukwatirako wamu nze nyina kamera nenkukwata nenkunoonya n'otta obudde bwo n'otulaga ate n'oŋŋamba genda n'abalala obalage ekyetaagisa abaganda nga baagala ekibaluma kiwone ne bazimba miryango 9 ku matafaali 1,000 bagumu kitundu oba ne buliti oba n'ebyo ebinaayogerwa oba butegula kuba nyina we nakiwulidde nti ebbaati yaligaana kaakati ng'oggyeeko ekyo ab'enseenene ne batandikirwako owulidde wa kibereeri gye tugenze ng'enkuba emuyiikako nti yayagala ttegula oba essubi abaganda lye basobola balireete oba mategula buli omu ne bw'anaagula amategula 10 tuyinza okulemwa okusereka ennyumba eyo nze bwe banaatandika okusonda nti baleese 10 nange naagulayo 10 tugende nga tugula amategula tunoonye emiti bifo mbibalaze bansabye kubalaga
mba wadde aspirin kwinini kuba kwinini yakawa mukamwa era agenda bakayirira mba wadde kwinini na ye baganda bange mbarabula nembabulira kino ennono esala okusinga jirita ennono abantu gye bazanyiddemu ne bakuba balinga abalowooza nti tukuba mpiira kuteeba mu ggoolo nze ebyo bye mbawaddeko bye bitono omutaka kankuulire omulundi omulala ennono ekola etya esala okusinga jirita mpulidde esala okusinga jirita kubanga yo teriimu ddogo tigundi yandoze naye ye ennono eyina jirita naye nze bye mbagambye byebyo bwe mutandika okuzima ne mutandika mulyango mwenda abalala nga bali wali ewakikumbi ebunnamwaya ne tubalaga poloti eyo ng'abemengo bavuddeyo ne baleeta ne balaga abalangira nti wano we baba bazimba ennyumba kubanga ye Kabaka omulimu gwe yagukola ekyapa yakigula n'akisibako kavieti nkulaze nga n'ekifaananyi kye kwekiri era tugenzeyo ettaka nga weeriri ettaka nga likolaki tukwataganye oba tetulina ssente abedda gw'olowooza nti abazimbye ennaku zino abazimbye amayumba be baamaanyi bajjajjaffe ne bakitaffe baazimba bulange genda oginoonyeemu olwatika zino ezizimbwa essaawa zino si za lwatika naye basombanga ebintu ku bintu ebya bulijjo abalala nga amatofaali bagaleeta na ku bugaali naye mukwatibwe ekisa namulondo mukwatibwe ekisa ku bintu byonna bye tuteekwa okukola ng'abaganda kuba nasembayo olulinga mbaga nti buganda lwazi nze zinaalibadde soogerera bali bajjajjaffe kuba bali abakulu b'ebika be bajjajjaffe ab'oku ntikko nze mu kika kyange ndi wa mutuba ate mbaayo n'owessiga ate ne mbaayo n'owa waggulu ebintu bino byonna n'owessaza atandise okulambula ennaku zino omukulu nambirige owulidde ebintu byonna ebitundiddwa eby'ennono biri mu kyaddondo ebifo ebisinga okutukosa kati biri muki biri wuwe ekifo ekyo we ŋŋendedde ku nakuule nga naye yagenzeeyo baatutte kosita namba naye abasayininze mu kitabo ndabyemu emikono egi abalala baatidde okusayininga abalala babiyita bya sitaani naye buno buzaale enonono nono yaffe owulidde tetuyinza kukola ki omuwarabu oyo tomulaba omukulayisi toyinza mutuuza wali mu yemen naye ate nga bonna basiraamu olwo eddiini ebeera zeewo omusiraamu la oyo tatuula wentuula kubanga balangira naffe ennono etufuula abalangira lwaki musazeewo okwonoona ennono bannange kambeerekereze bwe munaaba mukyetaaga ebirala nabyo nja kubibawa naye mbagaye nti nzizeeyo eyo mu nfuku gye ntera okubeera nentereka ebintu byange saagala kunkubira ssimu kubanga kanka anoonya bunoonya nakagaali atera okunoonya muyinza okugamba nti munankubira essimu munanfuna timujja kundaba atambulira ddala n'atuuka eyo ewaffe ku myalo naye mwebala ennyo bannange kukkiriza ne mutuuliriza naye mbasibidde entanda nsaba omutaka bwe tukole bwe mukole enjawulo ku Kabaka enjawulo ke mutandika enkya n'okuleeta amatofaali nabaga nti nze bampa eddakiika ezi kati ezo eddakiika tebazimpadde naye kaakati mmwe mumpe ebyo ate mutandike okumbuuza nti ng'ate tulaba embeera mbi nsuubira nti tunaakubuuza tujja kubatwala mu bifo ebyo binunulwe byetaaga okununwa bikolebwe mulabe emirembe muleme kulowooza ku kimu nti ennono eruma Kabaka mweneebaluma owulidde mweneekola ki ebaluma mu ngeri yammwe abalala kati mulya kimu musiiba nanjala eyo eba nnono ng'abantu tubadde tuli emmere kuba omusana bwe gunaayaka ebintu ne bikala lwaki enjala teekulume kanerekereze emboozi tebankadde tujja kusisinkana ate omulundi omulala tukwebaza nnyo omutaka eyanziza nnyo webale kutulambika n'okutulambuza kulikayo mu lutabaalo tukubiriza abaganda mwenna abawulidde ensonga kale nno ate nno ennyumba miryango mwenda wenaazimbibwa ekifo kyatuweereddwa lwaki temuddukadduka ne mutandikira ku ekyo enkola ey'okubiri amasiro gabalagiddwa nga Ssekabaka enkuba emulegamye nako emulegamyeko ab'ensene ne mukirabye mwe mutandikirwako si be tugamba mwekka naye mutandikirwako wano nno enansana wano ewa nnakku n'ebibaatiko ebiri
Kati Abaganda banabikubako n'abakyala nga bimubalabye omutaka bw'abakyalidde n'ababuuza ensonga ne bamukaabira kino nakiri naye kyatajja kusobola bakolera. Kakati mmwe ensonga tugibabuulidde olulala tulidda kankwate obudde obuzzaayo omutaka mu kava ye mweraba.